Omulambo gw'omugenzi Helen Nakimuli Walusimbi gwatuusiddwa ku kitebe kya disitulikiti y'e Kalangala ku ssaawa ng'emu ey'akawungeezi kajjo. Wano bangi ku bakungubazi bafunye omukisa ogwogera ku mugenzi naddala ku buweereza bwe. Abakulembeze tufa naye oluusi tetumala gafa. Endwadde ezitutta zibaako obufu. Abadde alumirirwa abantu, abadde ayogera ebigambo ebyensa, abadde ayogera ebigambo ebitakuba makoona bwe tuzze okuwerekera e Kalangala. Wano wennyini we gwasuze era n'olutuula lwa kkanso ya disitulikiti we lukedde okutuuzibwa mu budde obwakalasamayanzi. Kyannaku nti muganda waffe tasobodde kutuuka ku buweereza bwa kisanja kiddako. Ebikumi n'ebikumi by'abantu bakedde kweyiwa mu kifo kino obutanyumizibwa byaliwo nga bawulira ebyogerwa ku mwagalwa waabwe omulundi ogusembayo. Bano babadde bambadde n'engoye eziraga obwagazi bwabwe eri omugenzi era abamu boozezza ne ku mmunye. Tuleke sipeesi eno y'awakati tuddeyo mu bifo byaffe. Bano kubaddeko okusinga abatuuze b'e Kalangala, abooluganda lw'omugenzi, babaka banne mu Paalamenti n'abantu abalala, ng'olukiiko lutandise ekiteeso ekisiima omugenzi Nakimuli kyanjiddwa era ne kikkirizibwa okukubaganyizibwako ebirowoozo. Council recognizing the dedicated service and contribution that Honorable Nakimuli Helen rendered to Kalangala district and Uganda at large. Ababaka ba Paalamenti baweereddwa omukisa ogusooka era nga bo munnaabwe basinga kumujjukira ng'omukazi ayagala ebyemizannyo era ng'afaayo eri abalala. Obadde kapiteeni waffe mu vole naye tumanyi nabwo obwa vole Mukama takkiriza kubanga twongerayo ne Kalangala ekulabyeko akadde. Bannakalangala bano nababaddemu ekiro kyonna. Bannakalangala bano banyiikaavu ate banyiivu tebamanyi kyasse mubaka waabwe. Osobola ngenda kwegayira lipooti bajja kugireeta. Bagenda gitusanza wali ku feri nga tulinya. They must bring the report. Don't beg. Temwetaaga kwegayirira kubanga kibakakatako okunnyonnyola eggwanga omubaka yafudde ki. Nze nzikiriza Katonda takola nsobi. Toyinza kweka lipooti y'omuntu omukulu bw'ati wansi mu kabada n'ogikwekerayo. Eveyesi yonna emanye ekimuno kino kyekyamusa. Enjuyi zonna zibeere nga ziri at peace. We have no report, we have no explanation. Even in my culture as Balubara, we need an explanation. We need a written, full explanation. We don't even need, we demand. We demand. Basabye bannakalangala okulondobayo omuntu omutuufu anaasobola okudda mu bigere bya Nakimuli. Tuli bagumu nnyo, tumanyi ng'era mugenda kwekolamu omulimu gwe gumu era mutuwe omuntu anaateeka Kalangala ku maapu era nga mukwano gwaffe Helen wabadde agitadde. Taata w'omugenzi Nakimuli, Reverend Father Christopher Walusimbi, asabye abantu okufaayo ennyo ku buwangwa bwabwe naddala ku nkuza ey'abaana era abasabye okukuza abaana ab'embala abo abeegombesa eggwanga. Mubeere n'ensiko ezirina ki nga ziva mu ggwe ne zigenda mu baana ne zigenda mu ggwanga. Eggwanga teririiko kafoolimu we liva. Uganda teva erera kamundeke namo. Father Walusimbi yennyamidde ku ngeri abaana be gye bafa newankubadde taggwangamu ssuubi. Nnaku nti ensigo zitusimba oluusi zigenda zitutabukako kati nze abaana banfaako bufi. Wenjogere nakafiirwa abaana 5. Abaana 5 kwe nasooka okufiirwa nga muto yali wa myezi 5. Ono yabadde abasinga obukulu kati abadde agenda mu myaka 4 badde agiwezeza amawezi. Irene Nampala, mukulu w'omugenzi, agamba nti muto we yabadde n'ebizimbe ebiwerako ebyamuggiddwamu newankubadde nti yasirisibwa ebbanga eriwera wabula ono agassa eddoboozi kw'abo ababanja alipoota ey'eddwaliro. Ne bamulongoosa kakati bwe bamulongoosezza ebbanga lyayiseewo nga bamusirisizza yenna n'akomawo nga bwe yakomyewo ne kitatuukirira naye nga bamuggyeemu ebizimbe ebiwera. Goge mazima kuba nabirabye
bamugiddemu ddala ebizimbe ebiwera. Kaakati n'olwekyo kyetusinga okwebaza Mukama nti tulindirira lipooti nga bwe baagitugambye. Omwami w'essaza ly'e Ssese Kweba Augustine Kasirye anyikiza ensigo ey'obumu nti wadde abadde wa NUP naye n'aba NRM bamulonda n'asaba abalonzi okumulabirako. Kyokka ono asabye banna NUP okulonda anaddira Nakimuli mu bigere nga tayawukana na nneeyisa ya mugenzi. Kiraga kinga omwana omuzaano wa Kabaka yakwata enambika z'Obwakabaka naddala ennyingo ey'okutaano ey'obumu. Fred Badda omubaka wa pulezidenti e Kalangala naye atenderezza omugenzi ng'abadde ow'amaanyi, kyokka n'ajjukiza banna NUP nti banna NRM nabo baamulonda nga bwe baba boogera bajjukire nti bakyetaaga obuwagizi bwa NRM. Abantu njagala obeegayirira mbategeeze nti obululu obwo bwonna bwamuweebwa abantu n'abamu abataali baaki n'abataali banupu nga bamwagala ng'omuntu, n'olwekyo bwe muba mukuba mukube empola. Omugenzi addiziddwayo e Kampala olunaku olw'enkya Paalamenti esobole okumukungubagira. Gertrude Mutyaba, NTV Akawungeezi.